ebintu bingi ebirungi ebikoledde government ya NRM bukyakwata nkasi mu mwaka gw'olukumi mu lwenda mu kaaga ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakula neyo mu ggundu bikyusiza embeera y'abannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo Gw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana tuyengako mu pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa bbiri ez'akawungeezi nga tuttaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Ekiro kya leero nkwaniriza ku lutimbe Star TV, TV ya bannansi eyogera olulimi Oluganda. Gyebala emirimu gy'okeereddemu ng'ogezaako okuyiiya obulamu. Katonda mulungi akusobozesezza. Bwe bali bansomesa amawulire, omusomesa wange omulamuzi mukulu yaŋŋamba nti abantu babeera balungi naye mubeeramu n'ababi, nti ababeera bakola ebikolobero. Oluusi bayinza okufunayo akaseera ne bakulaba. Naye nze mwenna mbalamusizza. Bukiriza n'obeera naffe mu kadde kano obeera munabi mulungi. Nze muzukulu wa Mutesasire Mukasa Butambala, Kalondoozi Ssemba gye walifu lyakwaniriza mu mazima g'olunaku olwaleero. Buli Sande ntuula wano n'omukyala Joy Kyakabaale tukube ttooki mu nsonga ez'enjawulo eziba zitambudde wiiki ennamba naddala nga za mawulire. Naye njagala okusooka okusanyukirako abaana abasiniyafu abamaliriza ebigezo byabwe omwaka guno ate era bikomyewo omwaka guno. Katonda mulungi. Eno enkola y'okufulumya ebigezo ng'obudde weebuli etukoze bulungi, etuwa akadde okuddayo okulowooza. Kale n'ebyo ebitandise pulogulaamu, mukkirize ne mukyala Joy Kyakabaale abaanirize. Mwenna mwenna nga bulijjo abatulaba, abatugoberera ate era abatukeeza buli Sande ssaawa bbiri mu Star TV, twagala kubaaniriza n'okubakulisa ennaku ana mu bbiri. Kuba degezesebwa kwa maanyi ne mwebale kuwangula ate era mwebale kuyiga buwulize. Byonna bino ekibireese nsubire mabega waakyo waliwo ekigambo buwulize, tweyongere okunywereramu ekyo, tuleke obujeemu, tubaleme kutwongera lockdown, kubanga lockdown etukosa mu byenfuna, tukosa mu byensoma, ensi eyimirira. Mubeko kye muyiga, obujeemu buleeta ekibonerezo. Tubaanirize era nga bulijjo twagala nnyo. Mukyala Kyakabaale, tusookere ku nsonga eno gye ntandikiddeko. Kuba kati lockdown yo tugenda kujogera ku nsonga nnene naye omuwendo gw'abaana abafulumiziddwa senior 4, P7 ne senior 6 tugirindira akadde konna. Kakati tubala nti weeguli ogukkiriza nti gumaliriza omutendera ogumu gweteekerateekera mutendera mulala. Abaana abo baana baggwanga weebali wakati mu kizibu ekiriwo ekyokuddamu okusoma okulimu ebisoomooza ebingi. Tusookera ku kino ekikulu, ebigezo nenge gyewabira byemu engeri gye byafulumyemu nekibitegeeza eri eggwanga. Ebigezo nga bulijjo okugezesebwa kuba kuyamba gwe okutegeera w'olabira embeera y'ebintu era nga oyaŋŋanga okuddamu ate okwongera okulaba mu ndaba esukulumako naddala nga weeyongera mu bibiina by'omu maaso. Kye tusaba kubanga okusoma nga bulijjo Bannayuganda babadde basoma era abaana baffe nga bayita. Naye era eno mu maaso gye balaga bwe twagala okugulawo essuubi, kubanga mpulira bangi balowooza nti emyaka gino ebiri abaana tebatambudde, naye ate mwe twetaaga okugulawo essuubi mu maaso kubanga n'abaamala okusoma nabo bakyali awo emirimu mitono. So kati tusabe busabi bino byonna ebiriwo bitutwale mu kumanya n'okutegeera, tutandike okuzuula amagezi amalala nti omwana bw'amala senior 4 akola ki, era ky'ova olaba nga bw'ogambye ebibuuzo bizze. Kati tandika okulowooza ki ekiddako, kubanga era n'owa senior 4 asobola okugamba nti kangende njiga ebyemikono, kangende njiga obwamakanika, kwegamba noonya wawoojja osobole okulwana ng'oli mu bikolwa. Kubanga emirimu gino ogya diguli biki byonna bitukayo waggulu, ndabye abangi abali frustrated ng'amaze senior, amaze university naye nga yali asuubira nti olumala university omulimu guli wali. So kati osobola okuba nga senior feyo ogenda n'obako by'osoma by'okola ate n'ogenda mu maaso ne diguli n'ogisoma, oleme kusoberwa ng'omaliriza ng'otuuse ku nkomeredde nga tolina kikozeso kyonna ng'olina diguli ng'ate diguli eno gy'olaga mu maaso tegenda kuwa kye weetaaga.
kyetusaba naye nga bannayuganda abaana basomye okay. Era basomera ddala nga bulijjo naye obuzibu essubi mu maaso eyo lye balina okutandika okubeera nga bagezaako okutondawo okay. Ndiki nsobola kukola ki kubanga ffenna naawe kalondoozi kyemmanyi oli ku kitone yes. Kitone ki kyoyina mwezuule mutandika okukola ebintu ebibafaanana n'ebibalimu gwe kusoma kulabe nti teri okusoma tekukoma kuba kati emyaka ebiri abaana bagenda gimala nga tebasoma yes. Omwana omuwala emyaka ebiri bwagimala awaka akyuka akula kati n'abaana balenzi kyovola bambagamba nti baako kyoyiga mu kaseera kano baako kyoyiga ekyo kyonooyiga kibenga ojja kusoma naye ng'olina kyokutte ng'olina ekinaakutaasa mu maaso eyo kubanga tweyongera emirimu tegyeyongera mukyakya kabale amawulire agawaawaza amatu gegano nti abasomesa abazadde n'amasomero bwe gawulira omuwendo gw'abagwa eryeguli erikola bubi ensi obaoliawo n'abalaba n'abali abatunuulira embeera nga bwetambula ani ali mu kigezo eky'omuwendo gw'abaana abangi abagwa ebintu byonna bitandikira mu maka byonna by'olaba results zitandikira wali mu butonde bakutondedde mu mbeera ki okuleeta wano bafudde batya era bakwisiza mu mitendera bitya okuteekateeka kuno okumaliriza kuba kumaliriza naye olaba abagenda mu bana abagenda mu mpaka tamala gadda wali nti kati kampangule abeera mu practice abeera mu mwekyo ng'akitambuliramu wali wabatuuse abazze kulaga kiki kyabadde akola kati abaana buli mwana yenna ekimufuula kyali kitandikira ku awo muzaalidde kubanga n'abazungu ne science egamba nti omwana bw'amala e weeks 3 atandika kuzinga katambi akebimwetoolodde kati bwebuuze katambi ky'omwana wo kazinga awo mu maka we mumuleredde oyo komwoyo mu ssomero omusomesa ayongerezeeko kubanga government b'amasomero bazadde balala naye gwe omuzadde eddala eyazaala omwana gw'olina okukwata awawunya abazadde bangi bagezaako okukidoojinga nga bateeka abaana mu bisulo naye omwana bw'omuteeka mu bisulo nga tewamutendeka era bwe bosanga nga bafuuse abasiyazi bafuuse ebyeneena kubanga talina keyazinga katambi kayinza kumuyamba kubanga kamwawulira ekibiina ekirungi yes. Era n'amagezi gagamba nti omwana bw'omuyigiriza okumanya ebirungi okumanya Katonda era ebyo eby'omuimpactingamu nga muto bye bifuka ebyokulwanyisa mu maaso eyo yes. So tufune obuvunaanyizibwa ng'abazadde omwana abaana bonna bagezi tewali mwana musiru edda nzijukira nga ebiseera ebyo by'okubonaabona mu bufuuzi nga gwe bakulaba ng'omuntu atajja kubaako kyogasa naye so bali abali balabika nga balina kye banaagasa kati mwetufe tubayamba n'olwekyo ekyo kikikulu ekikulu omwana waalaba ki omutendeko otya embeera ne weebanga mbi nga mu muliro ogwo muliro gwalimu gumulage nti agulimu kubanga gumubangula gulina gwe gumutwala kwega mwana akule nga ali confident akatono k'olina mulage nti keko ketulina naye akanjo ejja keewa omuzadde praying a part yo kuba kinene nnyo abazadde mbebaza abeewaddeyo olw'abaana ng'olabira ddala ebyensi yabiteeka bbali alwana lutalo lw'abaana be tubeebaza kubanga abaana abo bagenda kuba ba mugaso enkya bagenda kugasa eggwanga era bagasa ensi kyakya kabaali ebibalo biraga nti P7 abaana abatuula ebiseera ebimu babeera bangi kirizo bagaana bwe babeera bayingira secondary bakenderako bwe bayingira senior 4 ate ne bakendeera ddalaokweyongerayo waggulu kino ekibuuzo kidda gye tuli naddala ffe ng'eggwanga ate era n'abazadde buli muntu erakubuuzibwa ebibuuzo amayigirizo egavumenti n'abazadde tukoze tutya kino tukitunuulira tulina kye tukirowoozaako kati luno lwoya lwa munyindo buli muzadde omwana muluma gwe ate buli muzadde amanyi lwaki azadde kati tetufaanana mu ndaba so kati kyetuba tufuba okukola tuddeyo mu nnono ey'edda nti gwe oba oli muzadde zaala abaana bonna waliwo insidensi eyaliwo edda mu biseera by'emyaka nga etaano emabega nga waliwo embeera y'omwana nga yeetaaga kubaka omuntu aveeyo amuzaale neŋŋamba akamuka muzaale kati looya amaze okusoma kati ebintu byetukola bw'olaba nga waliwo ekyetaagisa n'owebbali muzaale kuba tulina enfuuzi
Tuina abana nga mulaba talika yamba mtena nokubala bakuma TV agamu nga asobola bela uwo mugasiri nga asobola iranze wenjogerera kati walolo empa nobujulizi nengamba nti ekintu ekinyambye kuba omwana we yamanyali wabwe niyo omwana oyo goyambye bambi afayo kulaba ngo bamulamu afayo kulaba ngo kuba yaba manyi ono yanonda ono yamanyi kati ebe na tubikole bazadde banange tubikole boboli nawe kingi ngo inawo sobola kunyiga omwana omulala munyigeewo munyigeewo kubanga tuina enfuzi nyingi tuina n'abazadde abamu nga tebakyali responsible and by the way mukyacha kabale abana bona abona abo family yabwe tekoma kubamuzaala ekitegeeza nti nawe wobo yamba jukira nti wewe omulala yayamba wa family yo gwotamanya nawe wenyine ayamba nawe wayambibwa edda teri mwana yakuliranga mbazadde abazadde bona kukyalo babanga bamuzaala era kyovola benfuzi zedda basobola okubabalamu naye enfuzi z'ennaku zino ensi ekyuse omwana ataliko mwasiziteyagala mulaba so katudde kuguli omutima ogw'okuba abazadde kubanga ebirala nze ngamba abazadde abasinga nti ebirala bijjanga bikemo gwenolowooza nti oli omwana siwo ate n'obwo naakuviiramu ekitagasa so nga ate walibadde oddira engeri y'okuba nti katonda awa omukisa oyo omwana enfuzi gy'olera naawe ogabaneko nze actually emoto yange ngamba nti enfuzi eno enyamba ko kuwa omukisa n'abange kubanga bwe mba mmusembeza mba nsembeza taata woye enfuzi eyo ate nange mba mmanyi nti muweereza kubanga ffe tutera okwewaana mbu tuli bikozeso era nze tera n'okugamba abantu gy'okwagala kwolina si kuko bwe kuba kuko kwa bufuusa tekugenda na kumalako okwagala kwa Kristo okwagala kwa Katonda kati gwe bw'oba omanyi nti olibuuliza eri Mukama kati kola byaliko zenga ali wano tugezeko kuyamba abaana kubanga abaana bangi abagenda okutufuukira ojjukira wano twaliwo mu programu nga nkulaga nti abaana betuyita abatulemye abaana betuyita abayaaye abaana betuyita abatunyenyamu nga bwe walaba baali baana baffe naye kubanga baakulizibwa mu ngeri ya nnagalaale kyamaliriza kiggweredde mu tebinkwatako so ono tebinkwatako si mulungi kubanga ebintu bimaliriza omwana ze akugiddeyo emundu aze kubba yes omwana oyo bw'abanga ayagala kugira okukola kyonna kye yalikoze oyinza okubeera victim kubanga oyo mwana singa yayambibwa teyalifuusa ekyo kyali so kati ne gavumenti ekwatireko abaana enfuzi kati bangi bwabeewo enkola ng'abaana bano enfuzi balimu balererwa twagala kwebaza mu ngeri y'enjawulo watoto watotereza abaana watoto chachi ereza abaana enfuzi bangi n'amachachi amala singa gavayo ne gakwakirako gavumenti ne gakwakirako eggwanga ate gwe mulimu gwago gwe naye kakati watoto yekka gwe mpulira ng'omuntu akulagako buvunanyizibwa akola obusumba bwadda kwegamba alere enfuzi kati n'olwekyo n'abalala bali eyo mwenna mugezeeko okulaba ekintu kino kubanga eggwanga lyaffe mu myaka 2-3 tuyinza okwesanga nga waliwo abantu abatategeera abe munyooma be mulowooza nti tebaasoma balinga bali nga bafukidde omugugu kubanga bannayuganda ate nabo baagala bye mwagala naye ate engeri gye bagenda obituukako ngeri y'okubasikayo nabo bayingirewo mukyacya kabale tuwa obujuli lwaffe nanze naawe nti sisitemu gye twasomeramu mu ngeri emu obendala nandibadde nga yali nnungi era ekyali nnungi gye tutambuliramu erimu ebisoomooza bingi kuba bwoleeta olugero olulungi bwe lutyo nti omwana muyambe mwongere ku kino mwongere ku kiri bw'agenda kusomero n'asangayo ate ku kuraminga kwegamba kusoma kujjukira si kusoma kulowooza asoomoozebwa bw'asisinkana ate ensi eno erimu ebikozesa ebingi nga bw'onnyonnyodde ensi oyogera ki ku nsonga eyo n'ekigambo ekyo okusoma okutwala omwana mu ssomero bisatu bikulu ekisooka kubeera mu banne kugaziyako ensalosalo z'okutegeera kwe agaziyeeko kubanga mu kugaziwa muno mwe muleeta okuzuula ebirala bye walizudde mu lugendo n'okusoma oluzungu olukozesebwa mu nsi yonna n'okutafuta ebintu ebimu byalaba naye n'ategeera engeri gye basobola obikolamu kati bwe kityo naye omuzadde oba omuntu yenna omukulu aleze omwana n'amulera ng'alina kyali omwana atera okukiraba n'awulira ng'akyegombye kubanga nakulaze nti akatambi akazinga muto ojja kwewuunya nti dokita ojja kwesanga ng'alina abaana ba dokita injiniya ng'alina abaana ba injiniya omusomesa ng'alina abaana basomesa kubanga balaba oli kyakola ne bakiraba nga kugamba nabo nti bakigabaneko so kati abasinga tulabireko abaana baffe essaawa ya leero actual abazadde abangi
Omwana bw'obanga omuleze ng'omulaga nti nze kino kyendi tekyalibadde ekirungi naye gwe kola okole ekisingawo abaana batera okukola ebirungi. Ensobi zonna zonna ezetulodde ku baana omusango guli ku bazadde abasinga. Kale ensonga y'ebigezo n'abaana baffe eggwanga katuzimumuliza oboolyawo naaba olina ky'ozongerako naddala ku performance gye mubanje nnyo abasomesa. Nze abazadde bangi in fact nfunye messages nyingi olwaleero ezisinga zakwebaza tekubaddeeko egamba nti you've received like those ones who received from Nabanja. Tutofunye emitwalo ebiri singa ginalabye naye nga abasinga basiima bye tuwongera mu baana baabwe oboolyawo. Kale kikulu nnyo ekyo. Kakati mukyala kya Kabale wakati mu wiiki eno nga tugitambula olunaku olw'eggulo y'entikko ya wiiki nga bwe yabadde agabadde amatikkira agasabasajja Kabaka wa Buganda. Otya nnyo okujja wano ng'osabudde busuuti tugiyita busuuti mu lulimi Oluganda ye Gomez n'ongamba oli muzaana. Ekifaananyi nga bwe wakirabye tusookere ku ekyo n'ekitiibwa kyaddo. Eno mwatu Gomez yajja juzi wano eggayaza wano omukyala yagitunga juzi. Simanyi kalikya yamwe eriho oba yakatandika oba yoda naye nga Gomez baagikolawo eggayaza. Bwe mba nzijukira. Ekyo kale ekyambalo nga nabala banoonya ekyabwe nabo ne bagaana naffe katwambale bwe tuti. Naye bottom line ffenna tuli bannayuganda. Ate Uganda eno ffenna bwe tuli tewali yagikola. Twagisangawo. Twagisangawo eyagikola ndoza yali muzungu. Yesala naga nti kano kadeeno, kano kadeeri, kano kadeeri. Kakati nno ebyo byonna nga amaze okubyogera njagala tuddeyo nga tumanyi nti ne bw'oba ogezaako kutunuulira kalicha oba kutunuulira Buganda. Nze nalibadde ndowooza nti n'ekigambo Buganda si Buganda yakyeyita. Waliwo omuzungu eyajja wano ne binaawulira ebigambo naga nti Buganda. Kati waliwo ebintu ebimu bye tulowooza naye nga tebirina mirandira. And by the way, ekigambo kyogedde wali zokitabuta obubi. Ekigambo omuzungu kitegeeza omuzunzi. Kati ayinza okubanga yali muddugavu, ayinza okubanga yali mweru naye oli mutuufu. Ngazunga buzunzi najja naga nti katukole. Bwonna ebyakolebwa byonna ebyakolebwa byatumibwa butumibwa. Kati ffe nga bannayuganda tuddeyo ku kiri eky'obumu. Ekintu bwe kiba kize nga kitafutwa. Tuleme kukisavula nga kireeta obutali bwenkanya, kireeta obutakwatagana, kireeta okusika omuguwa. Nze ndaba ebigambo mu Uganda byo bisinze okufuuka ebyobulabe. Ebikolwa tulina bitono naye ebigambo tulina bingi. Njagala nzijukireko emabega awo nga tulabira ddala ku mativi ng'abakadde ab'emyaka 9 ng'amalaalo bagasimuddeyo gali waggulu. Twawulira okulajja n'okungi okutali mu bitundu bya Uganda ebisinga obungi nga kukwatagana n'amataka. Era Buganda we njogerera tewali n'omu atagibeeramu wa mukyoli oba mula oba mu kigo buli bwano ekiri wano tosobola kutandika kunoonya ani Muganda ani atali Muganda. Actually ne mu maka gaabo abali royo ogenda okutuukamu ng'era nawo mawanga magate. Kati nze ndowooza ekiriwo mu by'ettaka ababitafuta n'ababitandika leka babeere nga be baweereddwa obuvunaanyizibwa obwo. Si politics kubireetamu ebintu ebikoonaganya bannayuganda ne baganda baabwe. Kakati waliwo abe ndowooza erowooza nti ate politics ate gavumenti ye muyingiza mu ngeri emu oba endala. Lwaki akaluka baakabaseera naddala bambala yeru wano mu kitundutundu ekya Buganda. Kakati ne bakitegeera bulungi ntekisobola okunyiiza abaganda byettaka kubanga bonnakankubuulira amazimabyebigambo amazima amatuufu kubanga nze mu bululu nalimu era nalaba akalulu mu Buganda President Museveni yawangula amazima amatuufu agatali mu tanaba kunyiiga era tanaba kubanga gwe bw'ogamba nti yanyiiga ndaga ekiraga nti asanyuke tulabe nti asanyuke okusinza President Museveni tumaze obulu COVID najja asanyuke kubanga tuli mu COVID asanyuke kubanga Uganda tuli mu lockdown banange okusanyuka kyeki kankubulire nze kati for example eno ejentero okulimira ebusunju gundi ejiyitibwa registry eza electoral commission size zakozesebwa ez'abantu ezaakozesebwa ez'okubyalo ezaali zaakolebwa nabibi na wano wanekyewande wano oli yaleeta gundi nti gye baba balonderako nenjiyuza nenga nti baleeta eri bambi anti nayuza eno yoli yali ayagala agiyingizeewo ate nga electoral commission erina eyaayo kugamba basanga nga muli wiiki nga temulina kyemumanyi ngaawo baba bamaze. Pulezi Museveni yawangula mu Buganda
yawangula mu Buganda. Nkiddamu emirundi mingi. Ate ne nkulaga n'embeera lwaki. Yawangula kubanga ne pasene gye yafuna namwe gye mwafuna yali ntono era gye mwabba. Oba nawe ogweri simanyi. Naye nga pasente gye twafuna mu Buganda eraga nti mazima n'akali wako eyongeri wako. Olunaku lwe baliteekawo system. Olunaku lwe baliteekawo system. N'ebiriwo sigwa biteekawo. Naye nga olunaku lwe baliteekawo system nungi ey'okulonda mu bwenkanya. Olikakasa kye. Ani ayina ogiteekawo mu kya Kabale. Kati gavumenti erina okukola nnyo. Kubanga government yavayo n'erinnya n'erituuma ekitongole ekitayinza kufaana na linnya Independent Electoral Commission. Ekitegeeza erinnya okulondebwa bantu. Gino emyaka etaano balina okukola nnyo ne balabika nti bateekawo embeera ezili mu musana ez'obulambulukufu. Government eteekawo embeera. Kubanga buno bu machine nabo bwennyini buba bwagula mmeka zaali za bwerere. Ng'olya nigo bakawadde tamanyi kukakozesa. Essente bafuna nnyingi mu Electoral Commission balina okutraininga abantu ne bakola ebintu ebireeta good results. Era singa tetwali nti twawangula mu Buganda. Ekyali kigendererwa mu Buganda kyali kyakuleeta lutalo mu Buganda. Government training aba Electoral Commission kujikolera results. Ngamba abantu abalina okubeera nga bakozesebwa batrainingibwe. Kubanga era tebajja kuleeta banna Kenya. Ekintu kyenyaka kwefasizinga tisinga ekibiina kino ekiriwo singa tekyawangula mu Buganda. Ekyaliwo kyali kibi nnyo. Naye bambi abantu bangi bali tebakiwagira. Kyovola bakyabulwa support. Kubanga plan ogimanye yaliwo yali yakulabika nti kuba already bali bamaze okuorganizinga ng'abantu bamanyi nti bamaze okuwera mu kibuga boda boda baziguze abavubuka abamanyi babatendese nga bamanyi nti wano wagenda okubeera battlefield. Mukyakya Kabale, NRM bagibba mu Buganda. Bagibba. Bagibba ludda wa? Gwonna. Nze ne wennali bali bagenda kubba. Naye lwakuba ffe twagamba nno. Ani yawangula waawo? Ffe twawangula. Wa. Wano ku kanisa ekyebando ffe twawangula. Njagala nkubuli uliriza kyenjogera. Anti uliriza senjiye yawangula bibye ne president nawangula bibye. Ate twatwogera abantu abandaba bayinza okubanga singo bagandi mukwata amasimu. Weewuunya. Waliwo obubbi mu kulonda obululu bubbi bwa nnyo. Kyovola abasajja abagezi abasomye tebabyegattamu. Kuba bamanyi nti bajja kusobola enkola ya kiyayi. Kyakya Kabale, kyogezaako kugamba nti Museveni bamuwangula mu kalulu ka Wamu yandigambye banzibye. Wano mu Kampala singa bamuwangula ndowooza wali waddewo ekyobulabe kyamaanyi okusinga kye mwalaba. Mwateekawo entiisa. Entiisa si yeyo n'abantu baali batuna abaali bawagira embeera ey'obulabe. Baki kibaliiyo waliwo abavubuka era ababulu era bali batiisatiisa bakaddobuti abantu bangi tebalonda bagenda babalaga nti gwe bolonda tojja kusulawo ekyo kimanyiddwa mukulu kalondooza ne bwonaokiwakana otya abanda aba bamanyi nti abasinga tebalonda because they were intimidated. Abalala obululu ng'otuukawo ne bagamba erinnya lyo tiriri. Otandisa okutematema ntandisa okutegera. Ngwekiki kyoyita okubba omanyi ali eka yalowooza nti okubba kwe kuddira ne bwongeramu. Kati wabba okubba kwali kwa ngeri sato. Waliwo intimidation abantu then nekirala waliwo registrar biri. Kati nga bwoba ovudde mu Electoral Commission ne bakubanga bakuwadde enguzi ngeri gye register entuufu osooka kusirika nayo bwe batabawo akaayana nga baleeta eri. Eriko amannya gaabo be bamanyi ne bye bategese byonna. Kati awaliwo obuzibu. Electoral Commission abavunaanyizibwa okugenda okulondesa baweebwa enguzi. Najja bw'abeera nga alina walondeseza nga tewaliwo abalivigira nti okugamba nti registry evuddewo gye mulondeseza bakalaba ekyo nga kiwedde. Kaakati naate obubbi obulala bwe bakola bo bennyini ababalondesa bo bennyini obuuma olinze nalina omuntu awo yali yabisomera ng'akakanika. Naye ng'oli akakutagamba akumba kagaanye. Naye ng'ekigendererwa balondere ku register y'okukyalo nga tebasoma maki mannya. Kati ekyo kyekyaleeta obubbi. Mpulira. Ekyo kyaleeta obubbi naye mu byalo bagenda kati gw'obanga kati waliwo ng'omwana wa Dennis Galabuzi. Oweeno. Oyo yali tayinza oyo omuvubuka baamubba obululu. Nakati abaali bagamba nti kaakati kiki bakaaba. Ani gwe batabba ne Vice President baamubba ndowooza. Nsimanyi nze njogera ate n'ekirala. Leka nkubuule n'ekirala. Ebintu byetwogera tubiinako obukakafu. Naddala nze kasita njogera ekintu mba amaze okukiraba. Era gavumenti bw'etegezeeko. Gwe bawangula eno Busiro. Oli omuvubuka teyali muwangudde. Abantu baalonda baavanga Kampala baalonda.
era registry ezo electoral commission zize zalondesa abantu ze bakolera ze zalondesa kitufu kati ebintu ebyo bibireta katabangu kona dala singa wabawo obutali bwenkanya mbade ndoza ndo wachitiba president yaleta omukugumbi obubbi owekitiba byabakama omukugumbi abubbi kubanga yaliko mu office ya DPP nga manyi bulungi bibachange ebintu okumala kase mbade nsaba tumanye nti okutula mu program eno tetusoba kudira abantu babuvunanyize wetandiko kubavuola nga tulina bujulizi mbuza kanziremu ekigambo kya kisegereke bulungi nze ekyokugamba nti kanziremu tebankwata ensobi obutiba president mbade ndoza yalonda omuntu omukugu mu byobubbi nti yava mu afesi n'omukulo gwe kakati ekigambo omukugu mu byobubbi tisounding nga bulungi naddala ffe abantu abategeevu abobuvunanyize kubanga nawe tolina bukakafu tomanyine gwe yali yabbi gwe ano bwe ntunu ya mukulo gwe bwabanga kyengamba tuba nayamba abatulaba tugezeeko naffe okubeera abayivu ate abantu aba respecting abalala kubanga nze sola kugenda wano mu student kanti gundi mubbi okujjako kati bwe ngamba kyemmanyi kituufu awumbanyina n'obujulizi oli ne wanga kafale mukoti ndeeta obujulizi kati omukulu yabaka masiye yali ku polling station zonna kyotegeeza nti bwe yajja ne bamufuula omukulu kaakati baamunywanga mumusaayi kugenda kuba nti bwe banaabeera balondesa babbe bali babbira ku ludda ki kuba yali amulonze yali Yoweri Kaguta Museveni lwaki tiyamubbira mu Kampala n'awangula ebyo byonna tulina obitunuulira naye nga nze ngamba gavumenti bwe yagala emirembe mu by'obululu eteekemu nnyo amagezi next time mu kulonda ekintu ky'obubbi bakiriminating completely abantu ba genuinely ate awaja kwesimbawo abantu abagezi era abasobola okulakulanya eggwanga lyaffe naye gye banaakoma okubireka n'ebibeera byakayololero abalungi omuntu alina amagezi amanyi nti kyayagala akitegeera tasobola genda mwogo muate byina oyogedde ensonga eyo waliwo omuntu gwe baŋŋamba wansaawo infact ng'ogenda mwakiso nti yali yamanya akalulu asobola okkawangula ng'alaba is the best candidate bamugamba kaadi mu kibiina ekimu yagula miliyoni 2 naganze sikigula ndowooza abali bagulanga kaadi bali balina emitendere gy'okubba okusinziira ku bigambo byo nkugambye obululu bwabbibwa ogenze n'olaba ensi endala ezivaamu okulonda nga bakubadde kwa bulabe eri omukulembeze ali mu ntebe era bamaliriza gavumenti bagisudda omukyakya kabale nga tumaliriza ensonga y'amatikira ga Ssaabasajja kiwulika kitya kirabika kitya nga mutunuulira obwakabaka nga bulimu okwagala okungi bwe kuti abantu ne bavaayo ne baagala kabaka waabwe leka nkuwulire ebintu byemwogera n'abanankole bandibadde balina ebintu byemwogera ebintu byemwogera kiwulika kitya bannange bannayuganda bannange omumwa guno gujja kubazaalira amazinge tewali kiwulikika ne bwogenda wali ku kkubo n'otandika okukuba engoma n'ozina diiku abantu 10 bakuŋŋaana mukiwulira mutya tetulina kye tuwulira kubanga kabaka ffe twamukomyawo okiwulira bulungi tuwulira essanyu nga baganda basanyukira kabaka waabwe nze mwenyini ayogera njagala nkubuuze gwe bw'olaba ngu bwewuluguma eri obuganda waliwo abanyiiga bwewuluguma eri uganda waliwo abanyiiga kubanga ne mu lubiri mulimu njunju munyarwanda kati kitaawe bw'aba awulugumya yadduka yeekweka oba tasanyuka talabanga taata w'ensi yonna emusunga njagala nkubuulire omanyi nze nkubuulire anti nkubuulidde nteri atayagala kirungi kankubuulire nze lwaki nkireese gweyagadde onyigirize nnyo okulaba oba tufuulira tutya nange nekugamba nti tulinayo n'omusaayi gwaffe tuwulira bulungi kubanga kati leka nkubuuze gwenga neraba omukyala w'omulungi nnyo wamubuuzanya muzala ebintu by'omusaayi bitulemye okutegeera wano mu myaka egy'emabegako abantu baveeyo nayonayona ne bajja mu buganda kulima nga balungi mwabasangaga mu busiisira naawe mwenyini ayogera tolina nabyomumanyi okiwulira tugendere obuuyi omukulembeze wa buganda kabaka bw'abanga waali abantu ne basanyuka lyessanyu lya gavumenti ng'abantu bali mu ssanyu waki muteekawo embeera baani abagiteekawo enyigiriza Ssaabasajja Kabaka bodegaadi n'owulira emboozi yonna yona eyogera ku ttaka enyiza Ssaabataka kkiriza oba gaana bwe mugireetera mu kiseera nga Ssaabataka ali ku nnamulonda awulugguma muba mugendera kumunyiiza wuliriza n'omusirikale amuyimiriddeko wa UPDF n'abamukuuma ewuwe ba UPDF era n'abamukomyawo gavumenti eno eri mu buyinza naye abantu ebigambo byammwe bye bireeta ebyo naye ng'abakulu bo baba bimanyi nti waliwo ebigambo byammwe kati eby'ettaka
engeri gye bamugamba muna kyo kikulu omusajja oyo wenjogerera kabaga wafoyo gogamba mugonvu yetaaga n'okulabirira obulamu bw'okusinga okuwulira bye mubugamba kabaka w'ebweru ye yali badde afuba okulaba nga akola omuvunanyizibwa obwo katikkiro ate era tulina paalamenti n'abakiise abakiika mu paalamenti ya Uganda aba Buganda we bali bwe waliwo ensonga eyeetaka ezze ejja kumalira mu paalamenti era bajja kumaliriza bagitutene bweru okwebuuza ku bannayuganda so kati buli kintu tukireke kima kiwalinge oba tetulina byakukola leka tukole ebitukwatako ffe kuba naffe nga personal oyine byolowooza nina byendowooza kaba nagiwulidde bulungi naye nategedde nti bamukonfyuzinga kye navuddewo nga ntegedde nti ono omwami bambi bamukonfyuzinga kubanga etteeka ly'ettaka oba embeera ya mayiro yonna Pulezidenti Museveni agezaako kutema mpenda bannayuganda bano entalo z'ettaka tusaze magezi ki kwe kuleeta ekirowoozo ekyo Pulezidenti tatema mpenda zazireke akole bw'ati akwata babibettaka abasibe empenda zetazikula azireke akwata babibettaka abamanyi omuntu agula sukya mayiro y'ettaka okimanyi bulungi taba mwavu taba muntu wa bulijjo awerekerwe mundu n'ebiringa ebyo abo abakwata taleeta magezi ge gali eri kakati leka nkubuulire ekyo gy'okumanya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni alina ewaabwe yalundira enteeze kale kasingi na wano mu Buganda talinaawo na waayinawo buli muntu ali mu Buganda muno kyovola babateddewo site endala nnya mu myaka ataano mujja kuba temukyalina bigambo wano by'okwogera kubanga buli muntu ajja kuba ali wuwe nga tewali kituleeta muno nga mulago eri Arua mulago eri Mbarara kye kisooka ekyo tuba kirengera abagezi abalengera abala balengera nti ekibuga Buganda kigenda kifunda kigenda kijula era mu myaka egyo kyandifuka old city nga jinja jinja ate wakiriko kyandifuka old city ettaka wano lye mutugamba tewali newenjogerera kati njagala buli kintu kye mukola mumanye nti ensi yeyongera bantu oba luli baddi waliwo awenkyuka mbyetta obaddi kubanga batunawera miliyoni 10 katuli atano kugamba kyogeza kugamba nti nandi baddenga kino kijja tujukire wakati mu biretebwa nti abantu beyongera ekitegeeza nti okulwanira akatona akate yongera ko kichajja kyogeza kugamba ekyo tebayina banakyebera mweta katili yongera ko by the wenzele kanjogerenga sitya no wakabako buli mu museum bwaliwo buli kiri ku nsi kiri temporary kijja kugwao kati gwe wano oli mu mulembe gwa kusobola kusika mugwa kubanga wakyaliwo kusika mugwa naye wajja kutuka ekisanga n'omugwa ato kya gusika nga tulina kugaba naka katono akaki akaliwo so kati, amagezi wagaletea mu kisera mbadde enteesa n'abatulaba tulengereko wala bannayuganda buli muntu lengera kusukulumako lengera wala kale laba Uganda yaliwo myaka asate mabega ulabe ne kiriwo kati uliokotegere nti myaka asate mabega kiri bakitya tuyite ku simu ezo ezili ku screen teera tubirenga tuteesa njala nyo kubemba za mikono jafa batulaba mu bitundu bya njawule bya Uganda oluusi ne ka message kano njaka kagabanga tusobole oboli yawo nga wano mafuna mangu obubaka ngoba tuyisimu awo mu clear networks zaffe ziteekateeka okwogera nabo kale kambafune mikwano mu dakiika zina 35 ezikongose ku bbiri ez'ekiro muteese ku bye twogeddeko ensonga za mayiro zoole tuyinza ziwanvuwako nnyo zeetagamu obukugu bungi naye mukyala kyakabali kyayogedde okiwulira n'olengera ddala nga mutuufu kikola amakulu kubanga tweyongera enkya n'eggulu ate ng'ettaka ddyo terisobola kukula na kweyongerako kale katuyite kweze namba Jacob simanyi oba waliwo abayiseemu twogereko nabo bwabanga baluddewo nga tweyongerayo n'ensonga endala eziriwo Star TV. Wangi muna. Hello. Wangi mkwan. Hello. Kali muna ngina wejebali. Okay. Hello. Oh, ngasi muli lo yo. Ndo zantera ko mlala. Esimu zezo. Zitatu itako. Ezili ku screen. Atuogereze ganye. Hello. Hello. Tukukute munafi. Wangi muna. Bali zakaro mbundi madam chakawaro. Eso. Eso. Nge okugamba kuzuke bale mu kawa no mu Buganda nge bamu ba. Nge ba atetula banga ba tisa tisa tende batu kwata batu kwata tusiba nga tisa za tisa tisa bandu abandu. Mbundi ze chibuze cho tulabe nga tutwa
Kakati omuntu waloza nti mukunonya obululu oba mubyaliwo byonna amateeka gali gebase amateeka tegali tegebase ebintu ebya involving amo kwate kulwanyisa okukola ebintu ebyobulabe ebyo byaleta kusiba abantu so tebyali bya bululu Emundu ezavayo zezo kati gwa watu ni supposed zina kuvayo di gwe ngoli musirikale buli nako bane mundu ujisainingira no bera accountable ati kwata atali musirikale mundu obo jijewa tuine duka ye mundu bano mukambala so kati nje ndoza abantu ba ule bikolobero ne politics amazima gama tufu nabo bakimanyi nti abalonda era nabo abali yo kati abali mudira abatulaba buli muntu agamba nti oyo mukyala mutuufu kubanga anti waliwo embeereza aliwo ng'obululu bibbibwa abaana bakimanyi nti abavubuka basinga amaanyi mu ngeri y'okukyanga n'abaali balondesa baali bavubuka waliwo enkola eyaliwo nga bw'olaba nga password kuba kati weebuuze abantu be balonda abamu kati ngabo ngoyo MP weno ogwaga mu yali abba obusimu yatambulawo okugenda okuganda oba bamulonda baali bamumanyi no kyayitanga kyeya ne waibawo obubbi obwali obupange era bwayita mu Buganda wonna abaana babbira ddala obululu nkukakasa era nkakukakasa kino era nziramu nze gavumenti bwe batetaddewo enkola esinga obulungi 2026 nyinza obutakoowa kubanga tekyetaagisa kumala galaba bintu nga messing up kati ate ng'abakulembeze bennyini bennyini be batutegekera obubi abalina obuvunaanyizibwa bwabwe bwa ssente balina okubanga balinawo enkola esinga eno tosobola kugenda kumuluka n'osalawo gundi registry zava eno nobiziba nga teziriiwo nga bakozesa ziri obuma ne babutta ne basala balondere ku registe ziri kati essaawa eyo baleeta essaawa emeka akaluka gwa 12 kubanga nze kyesitegeera amagezi we gambulidde weewano abasinga obungi mu Buganda bavubuka omulembe gwabo kati mwagala ababalonde nga tebabaagala bambi singa baleka buli muntu n'alonda kubanga jukira abavubuka abamu tebalina na register tebali registered ne balonda bakimanya nti tebali registered abalonda eyo bwogenda side eno eza omuvubuka gwa Dennis bavanga Kampala mu bubasi nga bagenda ne balonda ebintu byalimu akavuyo kiriza gana era ky'ova olaba enfufu ne bwe yafuukuuka omutindo gwasitulibwa tekyasobola kusoboka singa baali ddala ddala bawangudde ebyaddala abantu abalifudde baali badde bangi
Atika tutuma nga fetu liku ntebe. Wabula katu igiriza. Era n'obubi ne buvayo bwenkunala. Nechilabika nisiwe tegendeleze babi. Tuinzo kufuno urutalo muno mugwango lwa babi. Ababi obululu. Nga baga mbaba wangude. Nga wagi ne government wajivuni kile mkuba. Ama zimageta agisa government ino kubako chekola. Okay. Hii, chuchitufu. Nga tuwa mbaumba nebigambe bituno kusonga ya mailu. Kankuwe okeda chika. Kubanga ebigambo byokirizwa bagana nange nina bya MPK nzemwe bya makuru nga tujjo politics ekyamba kyiri nti takadde oteri yongera ko mungere mu bendala ona badda kuwagira omwami kyekinzo kulema kuyamba mvuje takoko kugwera oddala kubanga abantu balowoza ekinzo kolebwa kwe kubanga badda yo ku reviewinga kubanga report yo mchara je yakola gundi ono bamugemerire tetumenye byalimu naye wobero tyane mailo yetaka gwe wajijawa basoke batandi ko kunonyeza kuba ine etake dene basoke bale kubanga ne eli tumwine mulabiye ka wantu ngo mukadde akaba yikabina bamuwa bapangisa irundiremu kati ate yampangisa yafa alemeddemu bas baddemu badiginge deep ekintu etaka lino okutuka okubanga wali wobuzibu kiri kiva kuki baje ya mazima Uganda nzi tweta kokutambulira mazima ngati tunaba kutandika kukayanira wano tubikoze bimaze okufuko obulabe ate mutandise okubijjayo nga mubifuula ate ebirala mujjeyo omulamwa omuntu alina mailo yettaka yagifuna atya square miles zaine ebyalo ebyalo ku Uganda erimu abantu emiliyoni atano nga bagenda beyongera abana ddawo banabeera wa gwe yali na mailo ne mailo gwolozo n'ogiberako you cannot nibo bo birina amateka gaina kuchuka kubanga jemukomo kubaba banji jemukomo kugabana katuna akali ekisingo kuluma government chikubya nataka deni oba kugobaganya bantu noyongere taka ngatoli developing wacha bayite teka kubaba njagala nkubuze waliola byeko nze chimbuza abuza etteka kutaka neteka kubagobaganya byentu byanja u kati amateka gano lwachi we galine tigatakola esawa zino tewalite kali taliyo lwachi telikola kubanga eteka fetwe sera ne tweyongeza fetwe kumpanya nze ndowoze kiriwo esawa eno wali wabaina etaka mailo ne mailo zogamba nenga tewali kiriko kutaka tewali kiriko kati njagala mbuze buli muna Uganda yazalibwa wano mu Uganda yeye yazalibwa awa wabo wali uwa tulaba abantu babati baje ya malalo ga miaka 15 gaba jajja babikasuka aba abantu babava banaddawa ensibuko yabo yeriwa kankubulire Buganda no wakabaka ba Buganda taka chovola ba tuli bataka ero etaka gwe bwakabaka kati lwaki aba abananyi ni taka abo butaka bali mukubona abona chichi ngaranyi taka bebantu lwaki babona abona ubutaka kubanga kabaka si enanyi ni taka aine lirie etaka lya bataka kati abataka bagamba kibaje abataka babona abona yakutaka lya ngende songa abataka bubagamba chi bubagamba chi kubanga ye kabaka aline takali aweza kulirie oba aweza kulya abataka abataka bagamba cha abataka tubala babala jana beba nanyi ni Buganda bala jana batugoba mataka batugobaganya chichi chiche chiliwo kubanga kabaka ni bwayogeranga kabaka ayogeranga kabaka ne yabataka chacha kabalo lesen songa kuga nenda bila dadalo muganda wedde mino kubanga echi nyinga bo chogedanga bwatidoza abataka bubagamba chikwanga beba nanyi ni bwakabaka sibwakabaka bwabataka bwabataka era chifula kabaka kabaka taka yes ngabataka bali mutaka ngabali kwaka soria ye kabaka kati esawa zino ani ali mu bulumi ani ala jani ya government okumuyamba kabaka oba bataka ichi basoke bakiragensi kubanga president Museveni ageza ako kulwanirira abataka niyate kabaka agamba nti government tebiyogera ko tebinyega ko ate kabaka abataka bataka bintu bibiri era chovola bakabaka ine takali kati government ekoletya abatake baleke kugamba ye bere government nga yo ebyabataka nebyakabaka tebyogerwa ko abantu batulugunyizibwa abantu bakasukuga government efuna butunuzi kugamba kiri kyavaawo ekyakabaka enanyi ne takali yonna
Techiri yo, ate okuva kujajawe ne jajawa jajawe. Ibaya uletaka. Lwachi ye ya manya ntikabaka inokuwa nyeririe, okay. Naba taka nibawe nyeririe. Chibuzo kwa chanuku ya ndagani yorukumi uruenda. Mbuza chibuzo chimanyi. Gama zi magali intinange ne kumpanyiza. Chibuzo zanchi manyi bulunyi. Kabaka bamu ama ilo misatu mwatano, teriri kontaru. Kakati taka ilike ntaro li yabataka. Yabataka. Kati yabataka. Bebaba bafayo. Bogera chabataka. Ate buli bataka. Baliko abakule mbeze. Ndoza. Taka yiriba anjibwa mengu. Yiri. Duna yetu ino dimanya ndoza. Yaka bukai. Bafe yabataka bogera. Ba ule government. Kabaka baba gamba ebibye. Bia kabaka. Kakati na hivi yabataka. Hivi yabataka. Babi kutebatia. Kubanga fetula ba. Sita kali yakabaka. Iri goba abantu baba goba mutakali akabaka. Baba goba mutakali yabo. Bali baba goba mu butaka. Mu bujajja. Mu bujajja kati twebuza government ya SDK. Omuntu wa ina malalo agemya ko 10. Yes. Oyina najja na echa apanga ne omwaka go yafunya mu echa apa twali obi apa. Twali obi apa. Mm. Echo government ya invest kubanga ti tuna agenda maso no kubi mixing up obwakabaka netaka. Omuganda agenda kubona abona. Tubula. Omutaka agenda kufuna obulabe. Tubula. Ngate wano olwede bagamba nti abataka mujetu wawe certificate. Sekiriranyiza na yetu bula. Olaba kati certificate yezo. Bali bazitandise. Certificate yachi. Kutaka liani. Kutaka liabataka. Ngawa gamba mulete certificate. Mujirema mibibanja, bibibanja tuwawesa. Ebebe nabi ya kukumpanya. Okay. Tuwagala kumanya omutaka. Omuganda wawano. Etakalie. Eriogerwa. Lwachi ba mugoba. Ania mugoba vawa. Ndoza chapa mungali yu yali kutakali ya kabaka. Yali kutakali ya bataka. Hiyo ndoza tofei ifu kugata mandu na mungu. Nabiyo babi kola. Nabiyo biyako li wakubanga nafe jeturi ya jeturi mila. Batu gama nti muletechi. Mulete kanzwa. Ebi ntu wabi to wabili. Wali wabubi mutaka. Yes. Hey. Kari. Balime kutomeza kabaka. Dachika tu sigaza ntu nini. Yes. Balime kutomeza kabaka. Tuli mumbeira. Esanyo abamu omukulembeze yagulawo mu speech yali ennungi ennyo bannayuganda baajagala olw'ensonga yagulawo okkiriza obagaana nga bwe byali bwe twabidda okujjako ndowooza akatono ennyo keka amakanisa amabaala n'ebitono byensuubira nti bisaana okwogera okusookere ku kinene omukulembeze okugulawo kyali kyetaagisa of course kyali kyetaagisa ate munange golooza ne bwolwala nga tolya tofa byonna kyekimu abasawo batuwa butwa Chengamba bobanga olimuru wewala COVID. Ngate tulina kyolya still oba obufuna obuzibu. Kati byonna tulina kukola kasavu kanyama. Kwe kugalira COVID noyingiza endwadde 18. Kasavu kanyama. Kati engeri gye bikendedde ate katulina naye ngamba tuyize ekimu kine nako anamubiri obutaddayo. Just kubera bawulize. Tuobeyinge abakulembeze. Omwana oyinza okuba nga tewafuna mukisa guwulira maama wo oba muzadde wo tewamulina. Naye gavumenti erina amaanyi. Agakukakanya. Kubanga mpulira abali bagamba tugenda kuvaayo ebyo byonna mubamala budde. Gavumenti erina amaanyi. Kati kye muba mukola mubeere bawulize, gavumenti esobole obayamba. Ekyo kyokka. Bwano bwe banaagamba nti babaguddewo. Gwe n'ogamba nti akiwedde kampi. Jjo nalaba omugole baamuggya mu mmotoka nebba n'emperekeze. Polisi n'ekisigaza. Ngomugola akumba n'ebigundi bye nga bagenda. Bambi ne nga nti kakati bano tibabadde ku radio. Abalala obasanga babagemu weka abantu omu kati gw'otaddeko wakubiri. Kati yo polisi gwe mulimu gwayo yeetaaga mirimu. Mayi polisi yo bagiwa mirimu erya ku mirimu. Bino bye tubadde tukabamu polisi etujjako enguzi kasitokola ensobi oba ofuuse eki nnyama ya polisi. So n'olwekyo mwegendereze. Mukole kitufu nafa abatera okubalwanirira tubalwanirire nga muli mu kitufu obuulize bwe tumanya singo butende ku bulungi ge makanisa gumugacha magali amakanisa tegatendeka bulungi n'ebitundu ebirala ebijjulamu abantu abangi si kye kigendererwa no bagendera kuba nti mu chachi wabeerawo okuyimba okukola kutya amalusu gamansuka all over kati baba bagezaako okulaga nti bannange ate kankubulire kino nakyo kyajjabuzi naye munnange obulokolo obutuufu ne bwogenda Yesu gye bamuzaala okukuŋŋaana babiri basatu bamala ne Bayibuli egamba nti babiri basatu n'abiranga wakati waabwe ate era kyangu nnyo kati nga bwe tubeera ku mativi ne ku radio kyangu nnyo okutyuninga oyo gw'okkiririzaamu n'ayogera kati embeera bw'eba eri bw'etyo ate ogulewo chaaki ate oggalewo ebbaala byonna kyekimu chaaki nebbaala byonna bantu bikuŋŋaanya bantu tebali against makanisa no naye ekintu ekikuŋŋaanya abantu abangi ekiyinza okufuuka eky'obulabe
Chewageza kukola chi, okutula gani ama somiru. Yikuwa bayi imba bayi singanya, mwoyo nebago bimizimu. Sima, nekati wetu wogeli la marusu gawa, atina olaba nesomiru na wetu babigudeo. Mm. Kastambanga mkungana banji. Baba gamba, mulete abantu abatono. Ama chachi gata ni kukujula. Yeah. Wachila ba. Kati oyagala ama jega ingire mu kanisa, gagoba abantu. Oyagala basibe kanisa yona, waliwo government chekola. Okwe walevi neni, umulewe biyari badako liramu. Mm. Rumu na uli lako mkulembezo omu. Ngagamati, mugulewo polisi yeko loo guayo. No, si polisi kola guayo. Kubanga abama nyinti polisi ya inzo okono na ili nyali HBina. Polisi, baji yambako okujangu inza ako na dala bakulembeze. Obutabaleta kukola ate kwe sangana uwa mesinza hapo. Embaga, rwachi wagamba abantu abiri. Embaga eba yangi. Mm. Na imu genda kunga na batia banji. Ate muno vlade singabu walibu kwa atagu wabulese nofa. Ni ate kwatofu ka transport yoguta neba salumanya, neba narumanya. Bwebuzibu wabuli kubula devono. So kati waga amanti, babi gadeo, amabara, njaka nampuli abantu, abatani kutewa wabula wanywira. Nime wagala amaduka, abakozi bakola, abama nyokola sente bakola. Omukozi asigala mukozi. Gwabada awamanta kwa teno neri, guwe sanga mukasera akazibu. Kuba kugezesebwa. Naba sinza katonda tumusinza. Actually no COVID yetu yambi okusemberera ddala okuli landi nawe kati osobola okwogera ne katonda wo awatali kugamba. Mm. Byonna bituyambi naba tami bayine kye bayambiddwa. Kubanga okutamira kubadde kufuuse biryawo kati naye akukuta. Waki nanga kutamidde. Tulina okulaba abatami vabaga kuku. Abami abazadde abachala nabami ngabana tebachabalabako. Mm. Naye kati waki litata atula mudiyo nanywera walinga abana bakola ki? Bamulaba waliwo kwegamba waliwo byolaba noga ti okay maybe bibaddewo niye ate bina kye biyambye bina kye biyambye so byonna bina biriwo government ya movement teri against mabala yezira wakungana ate nga bembeera ze bakunganiramu tebasobola kukola control omukulembeze yagambye nti tabule ebikolo abiraba mu omugaso mu ngeri emu obendala ekyo tukirungamye kitya eggwanga kankuli abanda babayinza okubanga bamanyi simanyi bantu bameka nze kuva mu buto bwange nalwala salival gland eno nga ndi muto nempite ntegeera eddagala linji abakansa ab'ebiwundu ebyagala okukutula amagulu abaki tubawe ne bawona ebintu ebiri naye problem eriwo nti kubifuula business ngate mu business obifuulamu ogenda kumaliriza nga ate oli kubulamu otuunya obulamu bw'abantu t'abantu niwe wekikola genuinely osobola okuyamba abantu bangi mu COVID nafe aboogera naawe tulina families twebaza mukama nti fonna bakyaliwo naye nga naffe twerwanyeeko n'abali eyo beerwanyeeko olowooza amasawo baalisobode mulabagamba musimanyi mu congestion mu malwaliro singa abantu tebeerwanako tebaalisobodde in fact njagala kwebaza bannayuganda mwenna ku mpewo mwakola omulimu gw'amaanyi mwenna mbadde Kinshasa teriyo na masiki tebamanyi na COVID kyeki Zaire gyobadde bantu bafa bufi obuli abuulizi nga bafa baziika naye nga bo tebamanyi tibanaakola batya n'obukulembeze nga tebubalungamya ekigambo obadde Kinshasa si kyamwaka guwedde kyaggulo just nakomyokosajjo naye nga embeera ze nalabye nga tulina omukulembeze n'afaayo tuleme kufa bali tebabimanyi era olwava mu nyonyi ne bino okuyingira gye twali tugenze mu kuwerekera nga ffe twefaako naye nga bali bakulaba bulabi bwe bati by the way waliwo yakitugamba nti Tanzania ogenda mu yabali masiki ne bakwewuunya oli kuki so kakati tulina omukulembeze afaayo kulaba ate bafa nabuuzaako omusawo mpola ni mukaba abantu nga tebali mu masiki naŋŋamba nti abawolaba mu katundu kano Kinshasa waliwo milioni 16 Kinshasa wuka naye obutu akatundu ke twalimu mbu wafanga 10 buli lunaku Nera tebambala. Ani abagamba. Abakulembeze mwebaze Yoweri Kaguta Museveni. Nti atula musajja watu nasomesa nayogera ne mwogera byomwagala naye nafaayo. Abalala tebafaayo. Ekyo nakyo mwali badde mu kyebaza. Abalala bannabbi ba bulimba. Okiwulidde. Buli muntu akola nga bw'ayagala so nze njagala twebaze omuzeeyi n'abakulembeze bonna. Okay. N'abasawo b'eggwanga abalwanye okulabika nti mu butuufu tufudde. Neyera ezo 12 ze tugamba sibe bantu abali fudde diru eriwo ya home care ero mukulembeze yongeddo kinyikiza nti home care abantu balabirire wakagwo mukuba obujulizi ndi ekyo kyo
Wachila mamu ama guba. Hanzi nabu nganda wakwa baku watibu kusoka wangabali wukutia. Haa, nga gamba taru wade haba mje kusomera ni mulete kamulete. Omuntu yetaka kumubu ulida, kumanya nti okutia simagezi. Mm. Nukumula ganti osolo kumwela na ye ngabulijo ni muko yebi ya magezi. Omuntu naba wuna amana na amalili zanga. COVID-19 mtu teko. Zikula wuncha. Wabadde wukutia nti bagenda kudumula ngenkula ya webe la kubaba maze banga dene ngatiba kula. Tusubire ki kubanga na ulide. Banda mzei, bwemuna haba muyagala mula tuwaba itibuwa haba kule mbeze. Mugenda kudayo mu discipline. Omanyi, jaja yangamba. Ngapo chogeda haba kule mbeze. Enti oyinzo kulema abazade na yensi, tesobola kukulemwa. Bataksi mweke muna asala wanti mwemuagala kulaga amanyi. Bagenda kubaza kumugalo gwana kunkaga. Abantu wamanyi do kutambula kati. Na kuwana mubila abantu wabade batambula. Kati mugendenga mkwa atambula ebeyi mneme kujiparula. Kubanga abantu bajja kubaleka kumakuwa batambule. Echo kubiri mleke kulowoza nti mugenda kutika abantu basuka half je baba gambye. Amageza ago gemwagala okuyiya agamangu. Galabika yo ensimu kama adjustinga. Tuino okuddayo ne tandika kuba tubadde ku speed ya iri. Kati bonoga amandi nze ya anze kasta ya nzibuddewo. Nejo nalabe moto kempitive zakwatibwa nga zirimu abantu abasuka abasatu emputu kati emputu n'obujemu byo bigenda kuba bibakuba mpaka lono kakana soko yongerea abataxi bana embu kuba abataxi bana bumu tufu dalabuka in fact umukulembeze kyavagenda okuleta wano bus wano kamba na kuli denga omukuba kulembera wutwa dagama ntibanange ya tetuganye mbadde temukola na ye buli muntu anyigiriziddo simwe mwekabadde batakola n'abantu bagenda okuveeka bali ne taxi ebya taxi ebya boda boda ebyo byo ate mumanye abantu balowooza nti President Museveni munafu era mabega ko bagamba nti musajja atalina ngwa ine kisa kinja inaki omuntu tagwayo omuntu wetaga mwegendereza achuka n'ebigenne biriwo kati President Yoweri Museveni kubyenfuna ngabe bidobonkana kuspendi changabu mjiraba. Oloza goja kufayo ne taxi ngojuza bantu. Bakuleke trafiki erikumakubo. Polisi erikumakubo. Ono wenguzi emirundi emeka okusobola okujuza abantu. Oite obuli lunaku. Sono lecho mubereba ulize. Obusimbi wali wa denguzi obu saving. Yes. Osobola okuvuga bakugambe leta abantu mukaga. Taxi oba musanvu. Kubanga bagamba half. Kati oba dotika kumi na babiri kola half. Mumaso teka muomu ne driver. Toteka mbabili. Yes. Osobola okulwana n'embeera eno giyitemu obadde tokola ng'oli w'oli. Kati badde okuwadde ka chansi bako owaguliza. Naye bw'onookola fujjo n'owa boda boda nga bwe mbawulira nti mwe mujja kola fujjo bananga amazima amatuufu bagenda kuziwerera ddala. Okay. Bana isigenda kuyita masimu kanzikirize Jeffrey Lukasai jajje nenga tumaliriza wakati mbine ebigambo byonna. Twebaza omukulembeze gwanga okugulawo. Tumwebaza. Bannange nze Yoweri Kaguta Museveni. Nze kankubulya waliwo ebintu byenda banene unya bannayuganda tebalina maaso. N'okumwebaza kwali susse waawo. Naye bambiye akola omulimu gwe. Ng'omuntu eyayitibwa okuweereza aweereza. Mwe baweereza buli muntu alikola embalirira. Abatembeyi badde ludda. Twagala kwe batembeyi kyeda nga amaanyi g'abavubuka amanene bwe gati. Lwakikigadde ne abantu abavubuka lwakiki bagenda ne bakola. Amanyi daladaladala gwoyina n'otambula okuveeka mmocha mpaka emmengo bwe yakedde okulima olubimbi oba tolimye ekimala magoba ki gw'ofuna bw'oba ogenze kulima olina kwakakaaga olunaku okafuna mu butembe y'omu ng'otambudde amalusu gakukazi okudadde byebyo baabikolada n'ebigaana tebaabikola basikirizibwa na kibuga sikula nze nakolako obutembeyi saakugamba Ikati lwaki oyagala kulowooza nti byejogera sibimanyi. Kale tusiibule n'ebigambo ebyo ebisigadde. Abannange bannayuganda bannaye bandeetera kalondoozi tuli naye wano Mukama ajja kutuyamba buyambi. Kakati n'okubeebaliza ddala mwenna bannayuganda enkya mukeere buli muntu keera ng'osooka owulire muzeeyi yagamba ki? Menya tteeka ki? Nsubiza tteeka ki? Oleme kukolerera poliisi. Oleme kukolerera kutulugunyizibwa. Gw'oba onoobeera muwulize n'ovaamu obujeemu n'ogoberera amateeka. Ojja kuwaguza mpola mpola COVID yono osigale kubali bwe tuyita bakawonawo naffe tumanye nti Uganda twamenya rekodi mu biseera bya COVID bambi abantu baffe baasigala balamu njagala kubaagaliza byonna bye mweyagaliza n'okubakakasa nti tugenda mu maaso n'okubaweereza mu bwenkanya gavumenti tugibuulira nammwe ne tubabuulira kye mmanyi gavumenti ewulira ebimu by'esobola n'ebiteeka mu nkola
ebita soboka nesubiza namwe mugende mu maso n'okwagala government yamwe n'okwagala gwanga lyamwe katwezi radio katwe muzidibye Star TV programs goberere kubanga nsonga ziba kwata kwa atensonga zichusenda baye bintu musule bulungi Jethro Kasaiji ateke bateke batone senda bulya hiyo timu ya mauli ya gankizo uli ku Star TV nze Kalondozi tukoze ne mukyajo ichakabale mukirize nsibule ngaba 7 obuta da olwa lero Jacob yakoze obulungi bwati mu control room Ebintu bingi ebirungi ebikoledde gavumenti ya NRM bukye kwatankasi mu mwaka gw'olukumulwenda mw'ekinana mu mukaaga ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakulana y'omuggundu bikyusizza embeera ya bannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo bw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo